Tubaniza nnyo bakatwegattako wano ku Update page Mr. Update wammwe live ku top agenda kuddamu anko tuli ku top olunaku olwaleero top radio ntyo nenge top radio Mr. Update wammwe ali ku top olunaku olwaleero sanitizer Mbale chikumunya katonyeze munda Yiganga chidamwe mkatonyeze Kampala chidana mwenda katonyeze mkaga Masaka chidamu katonyeze bili Karamoja chukumi katonyeze msamfu Nember kuchikumu msamfu Top Radio Entiko ya miziki nepise nusa amakane gacyankarana omwami nandekawo emizimu dengitandika okumanja omusaayi abooluganda nga nina amaziga mu nyumba yange emyoyo gy'okufa nga gijjudde mu nyumba yange nga neewensaba amazima gennyini sikyawulira kisa kya mukama naye bwe twatuula ku mmeeza n'omwami wange ne tugamba netta tugende ewa pasita Ssennyonga naffe tujja kulokolebwa tugenda kunoonya Katonda paka ng'atuviiriddeyo. Grace, prayer, power, prosperity, and permanent miracles. Uye tugwa mukwati wako wano ku 89 katonyeze mukaaga Top Radio. Bw'oyogera kumugamba nti yogera tunyonyole omusaala buli muntu gwafuna afuna mmeka ekyawulira nga n'ensoloso zimutambula era tubaddeawo mu kanso deputy yidi tumugamba gwoba olemeddwa segirinyaze kansome zemufuna naye mbadde ensoma ng'olaba kankana bw'ati ng'olaba buli wensoma agenderako bw'ati buli wensoma agenderako bw'ati ng'olaba atidde olwokuba tusobola okusoma ssente bwe ze bafuna naye bw'ogamba nti bakansala twabongezaako mmeka ekyo basobola okyaga nti omusala gw'abakansala twagwongeza kugamba enkola ekolebwamu kwagala kututematemamu era nze nabalabudde dda kensanga obusente bwabwe ku akawunti yange emitwalo 40 gye batwongeddeko ngenda bujjako mbuleete wano mbuteeke mu paakingi ya mukyala Musisi era mbaddeko wali nga njirambula bw'otunuulira direkita ssente zaafuna nnyingi amamyuka zaafuna nnyingi bw'otunuulira batekiniko ssente zabafuna nnyingi duleva wa mukyala Musisi yekka asobola osasula bakansala basatu duleva we ng'omwezi oguggwako tugenda baduleva wa mukyala Musisi tumune tusasule kuba ye ssente zaafuna nnyingi mukyala Musisi ono omukyala gumulaba atambula naye amulabirira nti ekisige wano kibuzeemu wano gundi kamekaapu kabuzeemu wano ayongera okwetereezaamu mwayongera okumyusaamu afuna miliyoni 6 oyo amulaba nti leero bakubye leero tobakubye leero obuzeemu leero tobuzeemu wano yongeramu wano mami yongero obalumye oyo amubuulira ebyo byokka nti mami yongero obalumye bamitambula booti kola booti afuna miliyoni 6 omusaala gwe bafuna gwenga gwengusomye era singa lodi meya nzikiriza mbadde nja kugubawa paka eno wansi paka ku mukozi wa Jennifer wawaka kubanga omukozi yekka kati yenkanakana ne lodi kansa omukozi yekka afuna miliyoni 3.10 omukozi wa Jennifer musamusiimulire waka omanyi bwobanga onootayiza omuntu ogenda okola abantu ku mikwano gy'abamuliraanye nze meidi wa Musina mukolako omukwano nambulira ssente zaafuna President Museveni musajja wa nabaki oyogera kino okivaako okay manifesto yakulema wagamba bannayuganda bajja kuva mu bwavu obwavu buyitiridde ogambye tugenda mu modernity tiriiwo eno modernity eyokumodernizinga buli kaliki ennume 2 ng'ozigula biliyoni 5 obubbi oba okwevikitinga abantu ab'emubende kubanga wapimye bakugambye bakuwadde repooti ngu emubende waliyo gold ya tani miliyoni 5 za pure gold toyagala basuleko notwala n'emamba Uganda yo tusanyuwe sebo Uganda siiyo Kinana mwenda katonyeze mukaaga Top Radio entiko y'emiziki n'ebisanyusa osibye yotya omulunya mpuliriza nawe ali ku Top TV amanya nze Adam Kungu jagala kwanza ku program okwatibwako 2021
tuba tutuuse okubeera nga tukuweereza n'okubuulira byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga. Ennaku z'omwezi ziri 7 omwezi gwa 10 omwaka 2021 ebintu bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga. Olunaku lw'enkya ye second national prayer breakfast. Omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni ne First Lady bagenda okubeera nga batukulembera ssaawa 2 ez'okumakya. Well, nga bwe twabategeezezza ku mikulu gyaffe egy'enjawulo mu studios twamaze dda okwegattibwako Lord Councillor owa Kawempe agenda okubeera omubaka wa Parliament akiikira Kawempe ey'omambuka Honorable Honorable Muhammad Segirinya mu studios wali yatuuse dda. Tugenda kubeera nga twegattibwako Honorable Michael Lulume Bayiga mu maaso awo agenda kubeera nga ajja wano tubeere nga tukuba torch mu nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Abamu ku muwadde mwalinze dda Honorable Kagenyi Luka munnakibiina kya NRM Kik County nti omubaka Segirinya omwesunze wali wano yatuuse dda. Ensonga nnyingi zitugenda okuba nga tutunuulira, but before we do that kkiriza Honorable Segirinya asooka akulamuseeko tubeere nga tutandikira okusoboza ku bantu. Muganda wange Adam Kungu neyanza nnyo okuba nga ompadde omwaganya okujjako wano. Amannya nze Segirinya Muhammadi nga neesimbyewo ku kifo ky'obubaka bwa Parliament obwa Kawempe ey'Amambuka, era nga mu kiseera kino nze nnyina ambuleera, era ambuleera eyampeebwa NUP Electoral Commission eyaffe eya People Power, era nga mu kiseera kino ambuleera eyo nze ngiina. Era bannakawempe mbategeeza ti oluvannyuma lw'okubeera nga ambuleera yankwasibwa ensonga zonna ngenda kubeera nga nzitambuza bulungi nnyo. Kyova olaba ennaku zino zonna ndi mu nkola gye bayita door to door, nju ku nju. Abantu bange ngenda mbabuulira biki bye ngenda obakolera, ate nabo mbagamba muntume biki bye nnyina okukola, kubanga omukulembeze olina okubeera nga ofuna ebirowoozo by'abantu n'ebizibu ebibanyiga n'obimanya. Ti bw'onootandika okubeera nga oteesa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ojja kuba omanyi ebibanyiga. That's why ndi mu nkola kati eya door to door, era mwenfuutuse okujja mu studio wano eya Top Radio. Olunaku lwe twasemba okuba naawe wano wankakasanga bw'oli ogenda okufuna kaadi. Oli olina ky'omanyi. Munena lisina kye simanyi. Kuba twali fena n'ogamba Kungu tekisoboka nina okufuna kaadi. Nakugamba. Baagala tebaagala. Nakugamba muganda nga Adam Kungu okyaziza wano. Nakugamba nti nze Segirinya nnyina okukkiriza mu mutima gwange. Kintu kye bayita kukkiriza kikutuusa ku bintu bingi nnyo. Ate kintu kye bayita butekkiririzaamu nakyo kikulemesa ebintu bingi nnyo. Nakugamba nti nze mu mutima gwange sirinaamu kulemererwa. Omutima ogwange from A up to Z mulimu win. Era ndeese wano nga Nuupu Fulaga Beera wasemba okundeeta nga nkyalwana kufuna flag. Leero ndeese nga Nuupu Fulaga Beera Kawempe North. Ojja kuddamu era okunziza ng'ate ndi mubaka wa Parliament owa Kawempe ey'Amambuka, ng'abasajja benvuganya nabo bonna mbawangudde hands down, because qualities ezinfula omubaka wa Parliament zirina. Wabadde ku TV olunaku olwajjo, TV emu mu Kampala. Very many people actually were caught by surprise okusinziira ku fight ye wataddewo, and I've been interacting with a number of them today. Nga Segirinya yatulaze kye twabadde tutasuubira. Nabalaze machuwa. Yenjogera eriwo nti Segirinya yatulaze machuwa. But you see, what stood out for me, the discussion yabaddewo baraising the issue eya seniority, nti Parliament yeetaaga ku bantu abadde mu lukiiko olukulu lw'eggwanga for some good time. Ekintu kyewakanyiza ng'ogamba nti oyina obusobozi bwonna obugenda mu lukiiko olukulu lw'eggwanga. And I want us to begin from there. Ekifo ky'oliko Mwami Latif Sibagala Sengendo abadde mu kifo kino okumala emyaka 20 ajja nga independent. He's a senior legislator. Don't you think they had a point we bagambye Segirinya linda mu myaka egijja? Kakati tulina ekizibu mugalange Kungu. Abola abayita ba senior politician banafuya nnyo fa abajja tebaagala muntu avaayo, abo abayita ba senior politician. Kyova olaba nabadde n'abasajja bana, because ne moderator wadde omubalirako,
obedda time jampanga ntono ate nga bannanga bawa time nga nnene naye obedda ka time akatono kampa nkakozesa effectively okujjayo ensonga balinga bawe nyingi ngayogera ebigambo bingi naye nga temuli point buli akujja seniors anti bwe nkujjira kakati kyenjagala okukulaga muganda wange Honorable Nambooze okujja okufuka omubaka wa parliament yali mu enforcement emukono bewe wale kati nga bolaba bwe tulina case enforcement era abaana abonze kati mbakulira nze mbatwala mu directorate yange ya public health nze nkulira enforcement era kyokola tebakyalina mpisa mbi nga ze bayinanga kuyola mukyala kumukuba kumutulugunya mutwala mu koti ya kese kyala yetisa amenvu ga mitwala 2 mutwala mu koti ya kese musanyi mitwala 3 ekyo nakikendeza because public health yetwala yetwala wundi enforcement so enforcement is under my area of jurisdiction so nze njitwala kakati mukyala Betty Nambooze yali mukono mu enforcement byano bayola amenvu bayola biki bayola ebikajjo bayola biki naye wajjawo chance nga waliwo kibayita by election naddamba tunagaba nze mbadde abeera mu enforcement nze njola ebintu byammwe naye omwana bw'asobya yeetonda bennasobya nga nkola emirimu egyo egya enforcement activities munsonyiwe n'afukamira bannamukono ne bagamba nti munsonyiwe bannaye Nambooze bannamukono ne bakola ki ne bamusonyiwa bwe bamusonyiwa Nambooze n'atandikirawo n'akuba ekintu n'atandikirawo n'alanda n'akuba ekintu n'alanda n'akuba ekintu katono kyali ku Top TV ne Top Radio ze Adam Kungu kanetolemu katono nnyo zije Adam Kungu gekanga twegaseko ye mbaka Lulume Michael Dr. Lulume Michael maze okuba nga twegaseko naye genda kubeera nga akulamusaako but let's go for a very short commercial break ojje tubeere nga tweyongetonga Doctor oyingidde studio nga tuliko kamera kweziri kamwana addaga mboyindye tokirabye it was a setup. It was a setup. It was a setup. basobola kufuna bino ebintu byenu Okujanga independent weekwe wafuna kadi ekibiina kyo in your view a man who is at the presidential level really how could you ask such a question kungwa ikiwa nukuwa okay together is underlooking not really the politics of this country
Kirana mwenda katonyeze mukaaga Top Radio entiko y'emiziki n'ebisanyusa ne Top TV nze Adam Kungu webale kubeera nga otambula naffe Dr. Lulume Bayiga mu studios amaze okubeera nga atwegattako akkiriza naye asooka akulamuseeko tubeere nga tweyongeho ne buuza ku bantu sema. Mbalamusiza bannayuganda mwena abatulaba era abatuwuliriza nze Dr. Bayiga Michael Lulume Saalongo nva kyaggwe waffe Buyikwe Engogwe mu Lukagwendo lwa district ye Buyikwe. Nsanyusa okubeeyongeko wano ku Top TV Tape Radio. Nera neyanziza nnyo ssebo Adam ne management okukkiriza nange mbeereko kyenjogera n'okuwuliziganya ne bannayuganda bannange ku mikutu gino. Buyikwe simbi, Buyikwe nnungi, abantu basanyufu gyendi era bansabye embeera ekikubagizo nate okuzza Buyikwe South ku ntikko ate n'okuzaawo influence gye twalina obadde osiriikiridde ebyobufuzi bya Uganda tojja nnyo mu mawulire. Omanyi bw'oyogera ennyo okola ensobi ennyingi ate bw'osirikawo okwo gw'ogolola ababa bakoze ensobi ennyingi. Kati bwe Katonda bw'abeera nga akuyambye n'ovaayo kikuyamba n'osobola okulungamya ku nsonga ezitali zimu ng'obwongo buteefu. Ebo kyekibadde kinsirisiza. Dr. Lulume Bayiga. Well, Honorable Segirinya, mbadde nkyakunyonnyola nti buli omu alina gye yava okutuuka waali. Honorable Nambooze nkunyonnyodde nti ye ate gye yava n'ajja ne yeesimbawo yajjana mu by election n'afuuka MP owa Mukono municipality. Kati Segirinya ate bw'otunuulira nze ate bwenzize bw'obanga otandise consideringa experience naye bwe yajjira nange wenzijidde mba musinga. This is reality. Nkiddamu bw'obanga otandise okutunuulira experience Honorable Nambooze we yajjira nange wenzijidde mba musinga. Natandikanga mukubi w'amasimu 2016 nenvuganya kifo ky'obwa road councillor n'enkiwangula. Kati nvudde ekifo ky'obwa road councillor njagala kifo ky'abaka ba parliament. Okay, so komeka Honorable Dr. Lulume Bayiga twogera ku seniority. Would it really be an issue eri bannayuganda nga bakola decision eri abakulembeze ebaagala okubakiikira mu parliament? I'm asking this because you are a senior politician. You've been in parliament for some time. Do you think this should be an issue really? Nti obanga tobadde mu lukiiko olukulu olw'eggwanga kumala emyaka bwegiti, therefore you don't deserve. There is a clique of people abalina obuvunaanyizibwa ogenda mu parliament. Ate waliwo bantu balina buvunaanyizibwa ogenda mu parliament. Abakola ssemateeka bateekawo senior 6. Senior 6. Ate ne bakiteeka ne ku myaka emito 18. Wadde okimanyi nti Local Government Act okufuuka chairman wa division oba wegombolola obeera n'emyaka abadde obeera wa myaka 3. Ekyo no tiba kikyusa na kikyusa mu bino eby'okuggyako akasolya ku myaka. Era mu local government obanga ogenda kubeera chairman wa gombolola obeera wa myaka 30. Ate nga obanga ogenda kubeera 18. Okay. Ekyo 18 tosobola kubanga olina experience ekitali kituufu. So abakola ssemateeka bwe batyo bakola ki? Bakikola. Kyokubiri okufuna experience tufuna nfuni. Era kisinziira mu ngeri ki omuntu gy'akwata. Osobola okukwata amangu, osobola okulwawo okukwata. Kati bw'obanga omazeeyo ebbanga eddene era osobola okuvaayo nga mu butuufu tomanyi na processes za parliament bwezitambula. Kabe kasinga n'emirimu nga togifunanga bulungi. Mirimu ki gy'oteeka okukola mu bantu. Naye osobola okugenda mu parliament nga ebintu ebikwatagana ne parliament obirinako idea. Kale nkuwa ekyokulabirako nga kya Honorable Ssemujju Nganda. Kiremu municipality. Yes. Yansanga mu parliament ey'omwenda mweyayingirira. Naye agenda okutuuka nga ebintu amanyi bwe bitambula. Kubanga yali
munnamawulire mu paalamenti ya Uganda era nga akavalinga paalamenti entula zaayo era yasobola bulungi nnyo okutandikirawo kwegamba yayakirawo si bya kwezuula mu corridors za paalamenti kutandika kwogerera eyo naye wali procedure rules of procedure nga manyi bulungi waleetera information waleetera order waleetera points ezeetaaga n'olwekyo kisinziira mu bwangu ki bw'okozesa okumanya amateeka agafuga paalamenti n'engeri ki gy'oyingirawo okubaako by'oyogera eri parliament. Well, there is a perception that is trying to grow up bamu ku bakulembeze mu parliament abalowooza nti bo be basaanidde given the fact nti babaddeyo for some time. I don't think they will actually agree with you. Well, omuntu ayinza okutayagala ku agreeing naye ndiseni naye sandi yayagadde kwekubajje mu arguments zino nekyejjaga okugamba nti no waliwo abaakirawo n'abatayakirawo kati bw'obeera ng'ogenze mu parliament speaker ayinza okutwala obudde nga takulaba nga takulaba okay mu njogera eyamu abavubuka nga takulaba wuwo ne bw'oyimirira oluusi nga yakulaba alaba dda we yakuwulira dda zinafuna mu interest naga njagala kulaba musajja ono kyayogera oluusi asinziira ne ku bukugu bw'oba olina nga nti ono musawo bwe tunatuuka ku nsonga eno alina kyasobola okutwongera mu debate eno ono representative w'abantu alina kyasobola okutwongerako mu perception ey'ebintu ebitambula mu ggwanga ono w'amateeka and so on and so forth buli omu abagenze mu parliament oyo abeera ne story ye. Okay, well, Honorable Segirinya, mulinga batandise okwerumaaluma nga mmwe abeetaaga okugenda mu parliament ate nga muli kuduluvuganya government bwe nkulaba nga oyogerera bannakibiina kyo amafuukuule bwe muli mu kibiina kyekimu nabo nga bakwogerera ku bya kaadi kino nakiri are you really building your party bamwongera kiyuzaayuza n'okuwa omwaganya oba oli awo bemuvuganya okuyisa mu jjenjekalu? Ndowooza issue si yakulwanira bifo, issue yakulaba nga tufuna eggwanga lidde mu mikono gy'abantu. Problemu y'abantu baffe abayita ba senior bo issue yaabwe yakulwanira bifo bwe balaba Segirinya bano abajja agamba nti ekifo bakitwala nva ku mugaati kati ate nze Segirinya si bwendi ekifo kino Segirinya nkyagala but I want to use this post as a mobilization tool okutegeeza abantu nti tulina omulamu omunene ogw'okukyusa Uganda. Saagala kifo kino kugenda kufuna musaala ate nga nyina ne proposals zenjagala okuyita ku folo ya parliament kyomusaala gwa member wa parliament gukendeere we tugenda kukyolo okutegeerera omuntu agenda mu parliament ng'agenze kuteesa n'omuntu agenda mu parliament ng'agenze kukola ssente. Gwe okimanyi tulina abantu amu nga atunda enjuye n'atunda ettaka agenze mu parliament kitegeeza oyo aba agenzeeyo kukola ssente agenze kuzzaawo bintu bye yatunda. Naye Segirinya abantu bannakampe bandimu bagala Segirinya jangu bampagira ku bwerere watali yadde ekikumi lwaki bwetuka mu parliament sibakole kyokola nkugambye nti abantu baffe batandise okuba diverting ne babalaga nti okuyingira parliament oba omaze oba ogenze kukola ssente. Nze Segirinya ngamba parliament tugikozese bwe nkwata ekifo kino nkikozesanga enteekateeka ey'okulanga ntegeeza abantu nti tulina okubeera nga tukyusa obukulembeze bw'eggwanga Uganda. So baganda baffe abayita ba historical abayita ba senior mu politics baate ekyo si bakirabira. Kyova olaba nze nasanyuse nnyo mu show gye nabaddemu nyina bingi bye nayize nnga nti okujja kwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu politics w'eggwanga Uganda nga kirabisizza abantu bangi Kyagulanyi nga ayanisa abantu bangi. Olwaleero nolaba ng'omuntu ayagala kuba munne kikonderwa kaadi ey'obubaka bwa parliament. Kungu nakugamba wano nti nze mutima gwange siinaamu kulemererwa nyina win from A up to Z but you ask nga tofunye kaadi nenkugamba nsigala nga ndi ku struggle nenwana olutalo nyina ministry gye neegwanyiza mu government ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu eya disaster preparedness. Ministry eyo njagala nnyo ey'ebigwa bitalaze. Lwaki njagala nti ye ministry gye nsobola okumanya nti
abantu bafunye ekizibu nenzirukirawo wano waguddewo ekizibu kwegamba njagala nnyo okubeera nga abantu abafunye ebizibu mbayamba because tewali gavumenti it's a disaster ekyo kigwawo nga kiri unexpected. Mwami Latif Sebagala bwe muli mu race naye awo mukwano gwange Kidandala n'abalala abali ku opposition oba muli mu kibiina kya NUP, in my opinion I think bali equally important. Don't you think it would be good of you ogati tutuule Segirinya abantu ale kifo kya parliament obanzireyo kubwa Lord Councillor Kidandala akwatire wano, Latif naye akwatire wano? Is it one of the options you hope to explore? Abo bonna boyogerako bayina roles baplayinga mu kibiina. Buli lwovayo n'olwanira akafo k'obubaka bwa parliament owa abantu ekifaananyi ekibi. Buli lwovayo n'olwanira obwa kansala owa abantu ekifaananyi ekibi. Ne bagamba bano balwanira bifo oba kiri kye tusinga okwetaaga ekya Kyagulanyi okubeera president kye kisinga okuba ekinene. Actually nze Segirinya gwe mulamwa gwange nkiddamu wano kungu. Ne wesiwangula bubaka bwa parliament ne Robert Kyagulanyi Center mu Africa president w'eggwanga Uganda nzo mpira gwange guba gwemedde. You hope to sit with these people? Wenkugira nti abantu abo okutuula nabo nze sikinaako mutawaana era bwe nawangula akalulu na teekawo embeera egamba nti mujje tutuule tukolere wamu, but olwokuba ntulinamu abantu nga bo bagamba nze wemba siina kifo sobola kubeerawo era abamu baagana okukola ki baagana okujja olengera basika muguwa kungu kyensa abaganda bafaabo muganda ffe Honorable Sulaiman Kiranda mulungi nnyo mukozi nnyo musajja muweereza mulungi nnyo neze kye musaba ye secretary for mobilization owa NUP eggwanga lyonna ekyo ekifo kirina obuvunaanyizibwa bungi ateekewo embeera egenda Arua, egenda Eggulu, egenda Kapchorwa nga bonda bankola amobilizing masses bawagire change bawagire Robert Kyagulanyi Center afuke president w'eggwanga Uganda nkubuulira mazima like it or not oyabagenda kubeera prime minister w'eggwanga Uganda. Muganange Honorable Latif Sebagala y'omu ku basajja be tulinanga ba elders mu NUP abagezi ababaddewo ba historical basiniya nga beera we bagamba basiniya naye bwagamba nti amaanyi kagateeke ku mobilizinga ku kya struggle ennene ekyokulaba nga Robert Kyagulanyi Center afuka president nkubuulira mazima awoka oba omaze okugusa omupiira ogwa Uganda ekye gyetwogerako. Honorable Lume Bayiga tubuulire, why should going to parliament be a do or die? Katuje Komite eno eyitibwa Tembike ekolebwa South Korea era nga thermometer ya Tembike gyesomye mu kupima yangu yatambula nayo mpagazi tolina mutawaana n'abantu abakulu weyanditaze thermometer ya Tembike tolina mutawaana sebo medical supplies awulira abakulu nga baziba esomye bakulwanyisa ye gundi yaleta noti 785 nyamukaga noti mukaganya noti medical supplies basangibwa Nansana Uganda Road Church House babayita koti noti satu. Double your MBs on your 4G line with MTN Double O, the 4G remix. Dial *105*10# or visit my MTN app to load daily bundles and double the fun. Terms and conditions apply. Everywhere you go, MTN is regulated by the Uganda Communications Commission. That was arrogant. Kigambo cha Katola. If you don't like change, forget about ayagala success. kubeera Innovation strength is kagata success. kano imagine ate nga yabyogera dda bayita bagamba edda yafe kugambiri aliyeyo Musumba Ssenyowa yali asaba emisimu nagigolokoka buli musimu yamuwanga akafaya emisimu nagikaaba nebyogera yabisindika. P5 praise, prayer, power, prosperity, and permanent miracles. Buli lunaku Monday ku Monday n'omusumba Jackson Senyonga wano ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu Kampala. Top Radio erungamizibwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission. sasa
kinana mwenda katonyeze mukaga Top Radio entiko y'emiziki n'ebisanyusa wamu ne Top TV. Nze Adam Kungu webale kubeera ng'otambula naffe abali ku mikulu gyaffe gya social media mwebale nnyo obaka ngenda maaso n'okubeera nga mbulaba genda ku Facebook onoonye Top Television wamu ne Top TV Uganda. We are streaming live obaka nja kuba mbulaba nja kuba nsobola okukusoma obeere ng'oteesa naffe butereevu. Nenga njagala kujjukiza services ku Christian Left Church Makere Kavule zijagira maaso nga bulijjo omusumba Jackson Senyonga omusumba Eva Senyonga n'abasumba bonna aba Christian Left Church Makere Kavule babeerawo nnyo era services ozifuna ng'oyita ku Top TV ne Top Radio era mu mbeera y'emu otegeezebwa nti abantu 7 be bajja wano ku Christian Left Church buli luvannyuma lwa ssaawa emu after every 1 hour abantu 7 be bajja nibatwegattako mu kusaba okusinza okwegayira okutendereza nga bwe twakolanga tewali njawulo yonna nolwekyo take note of that nenga services zonna ziba ku TV ne Top Radio. Mu studios nkyalimu ne Honorable Lulume Bayiga okuva eBwikwe South wamu ne Honorable Muhammad Segirinya ava Kawempe ey'Omambuka nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga. Honorable Lulume Bayiga, as a senior politician, as a leader who has been here for some time, lwaki ogenda mu parliament kuyina kuba kwa kufiirawo it's either me or nobody else. Every politician employs whatever he thinks is appropriate for him ogenda mu parliament. Why should it be a do or die? Kiseera kino ebbula ly'emirimu lyafuula paalamenti ekiddukiro ky'abantu abanoonya okufuna omusaala ogwegasa. Kakati era kyekifuuliddwa nga bw'oba ng'oyagala okufuna ku musaala gwa miliyoni eziwerako oddukira mu paalamenti. Kubanga si mulimu gwa tegwandibadde mulimu gwa bukugu buli awo. Kwanga roles za parliament kanzi kuwulire representation kukiika bukiisi. Omuntu najja nakuba enkuŋŋaana n'abawuliriza ku radio najja nga wano ku talk show abantu bakolinga in nojo tinga kino kizibu mbadde sikimanyi. Mugenda mu parliament nokyanjula. You represent the people. Yeah. Kwekyo kulabirako nze nzijukira nagenda nenererejja nga ndowooza ebyobufuzi byamaanyi biri eno waggulu. Abantu bewange eyo ne bagamba nti dokita oyogedde bulungi nnyo ku nsonga ezo naye waliwo ekizibu ekisinga wano tulu. Yes. Tusobola okwogera ku eno nankani abanyuunyunsi ntwogera ku buli bw'enguzi ntwogera ku makubo naye nga ekibaluma biki biku. Nenzijukira nti waliwo ne department namba ekwatagana ku ebyo mu public health community health. Ba entomology balina eddagala lye bateeka okubeera nalyo okutuukira ddala ku district level ne sub county level nga bateeka okuzuula public health issues ezo ne bagenda ne bayamba abantu okufuuyira ebiki ebiku. Bino byonna nguudo biki kusoma kw'abaana malwaliro nga tebibakwatako ekisinga okubaluma mu community biku. Nagera okutuuka eno mu community health okuvira ddala wansi nga tebalina na budget okugjako abaana abawala okwetuulira ne bafunanga emisaala ne babatuma kalo nakali naye nga tebikwatagana mu profession yabo nenkitwala mu parliament nina ekizibu abantu banyanjulidde biku bedbugs nga bwalaba envunza ebisoga ne kituuka ku national level discussion kikitundu envunza zikikoze eki kibeera ne issues endala ezikikwatako tezibeera nvunza zokka. So representation, everybody can represent. Bw'obanga ofaayo okumanya ebiruma abaki abantu emyala for instance ewamwe emyala issue amazzi agalegamye issue iwofe si issue iwofe ate amazzi tugaagala ereka wofe temugeetaaga nnyo kubanga gazaala ebizibu. So issues representation.
nogenda ku muco oversight nakyo si kizibu nnyo kasobeera nga obwongo bukola twagamba nti ekawempe tuweereza ssente bweziti ne project ya gavumenti bweti egenda okukola ki okutambula gobeera kalabalaba kalondoozi ogwo mulimu nagwo tegwetaaga bukugu bulyawo okujjako okumanya kye baaweereza n'ekikoleddwa n'ensimbi mmeka z'okoze eki z'otaddewo ebiri technical is budgeting ne legislation byetaaga obukugu obw'enjawulo nti wetaaga okugoberera ebintu bino nemuyisa budgeting ng'ogitegedde bulungi ne process yayo legislation kola amateeka tekitegeeza nti oteeka okuba lawyer okola amateeka no we are part of the system okola amateeka tekikwetagisa kuba lawyer era nga naleka etteeka ate baloya eri balemye n'okuyisaamu presidential transition bill ndoza wali oliwuliddeko yes nokizikwetagisa oteeka okubeera nga olina bumu ebintu ebimu ebiri technique era bakuyisaamu kwegamba kiri kye babadde boogerako legislator bw'otuuka mu parliament egenda ekutraininga ekuwa exposure n'olwekyo buli kaseera ogenda ogaininga value omuwendo and their argument is such value shouldn't be lost to someone else bo basubira nakyo kisinziira tafunye oba tayina exposure kisinziira ozuula abantu nga ayise mu parliament okumala ebbanga ddene naye nga mu butuufu tasobola kuscrutinizinga budget abantu abasobola emirimu egyo ate babeera nnyo mu parliament okusinga mu community basavinga ekisanja kimu abagoberera ennyo boolaba nga bateesa mu parliament ku floor ya parliament bakukola contributions abo ate tebawangaalayo kubanga okukola omulimu gw'obamemba parliament oteeka okubeera ng'osoma nnyo ng'oli up to date ogende mu parliament ng'oli useful nga byoyogera obirinako bwino naye okusoma ennyo n'okukankuka mu bintu ebitali bimu research oyo takukiriza nnyo communicating nga bulungi na balonzi n'olwekyo tokoze naye oli eno otaasizza Uganda obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi mu submissions oba okoze otaasizza technically kati for instance mwe muli wano mu Kampala wano nzijukira aba KCCA balija nga ndi ku committee ya national economy natuuka nakiteerezi nentukumu nentunuulira bye baali baleese okupresentinga baagala kukola nguudo z'omu kibuga nembabuuza mwagala enguudo zino okuzikola naye nga kisirabako pavements budget ya pavement eri eti ate sheds fe abatambula obutambuzi walkways fe abatambula obutambuzi okugenda okukola waliwo kye tuyita non-communicable diseases omugejjogejjo omutima biki kati waliwo kye tuyita non-motorized transport nti si bya bugaali oba kutambula non-motorized wano Kampala nga waliwo woosobola okutambulira okyatambula bodaboda bebe ojja bakoona n'okutambula nekubeera uncomfortable naye ate nga mu livable cities ebibuga ebikulu ebirungi muteeka okubeera nga omuntu olina eddembe okutambula era n'ofuna ne shedi n'owummulamu sizes tofa bulwadde bwa mitima livable cities bwe batyo bakola nababuuza ebyo nga babimanyi n'okubimanya ne tubagoba ne bagenda ne ba-includinga budgets eyokola walkways paving enguudo zino n'okuteekako sheds akyo nali mbagabe bateekeko ne bugundi toilets oyagala okugira ekidumusi kikkuta takwatibwa kidumusi okyengedde ebyo nga tebabirowooza nako kale mbadde njagala kumaliriza bwenti nti wambuuzizza lwaki isedooda palamenti gwafuuka omulimu ogw'okufuna era nga n'abantu abasinga obungi bamanyi n'omubaka esente zakola ki zaafuna n'olwekyo balwana nnyo okugenda mu paliyamenti eyo bafune ku ezo kubanga kisoboka kasobola ne senior 6 ng'osobola okukola emirimu ebiri kwena obulungi osobola okwogera mu mawulire kisoboka osobola bulungi nnyo okutula n'omuntu owa PhD nga gwe oli wa senior 6 why not mulimu ennyonyi ne zibatwala ebweru n'ogenda mukyalira amawanga ag'ebweru okubenchmarkinga ku kiri na kiri it's a good job bw'obeera ng'osobodde really
lwaki oba togenda naye nga totegedde bulemu bugulimu kubanga bamemba ba palamenti abasinga obungi kasitava oyinza okutulesinga wawe yazimba nga tomukola ki tomulaba kubanga abantu mwakiyiga tababaka balina sente nyingi bayolanjole n'olwekyo ne batandika okuyingira mu maka gammwe okumanaginga micromanagement of your own problems omulimu gw'omaka wa palamenti abantu bebatyobaakukakanya mulimu kuweerera baana fikisinga guno omugga kuziika gavumenti baba bagijjeeko omulimu gwayo gukolera abantu negudda ku mubaka nti okukolera abantu kwe kufikisinga ebizibu byabwe. Nzija mukami. Let me first have Honorable Segirinya one. Honorable Segirinya, oyagala genda mu parliament, but bw'obadde oyogera wano otulaze nti one of the things you hope to do kwe kugamba nti omusaala gw'abaka parliament gukendeezebweko n'ebirala, and that suggests nti guluuza nti parliament eri completely out of touch. That's never na Uganda ebaweereza. Is that what? Ekisooka Honorable Lulume mwagadde nnyo nti ye tali selfish ng'abalala abagamba nti nedda weetaaga kino na kino kugamba akizitoye nti ono tasaanidde oba onakola ki ono asaanidde. So Honorable ekyo nkikwebaza, but ebyo byonna bimalawo parliament obutafuuka mulimu kubeere buweereza oyina kukendeeza musaala gw'omubaka wa parliament. Twakimanyi nti omubaka wa parliament afuna $2 mwezi, naye okumalawo embeera eyo yonna ey'abantu okubeera nga bamanya nti omuntu aba agenze ku mulimu n'ababaka okubeera nga bw'oba weesimbyewo tayagala ojje olw'okuba alaba olinga ayingira mu bizinensi ye, olinga ayingira mu mulimu gwe, kendeeza omusaala gwa memba wa parliament zibeere $5 5 oba 7 oba 10. Ogenda kulaba bwe tufuna abakulembeze abagenda okukola ku lw'abantu nga tebagenze kupakasa. That's why ekyo ngenda kyemfasizingako nnyo muganda wange Kkungu nga nnyingire njagala ngenda ebyafaayo by'eggwanga Uganda nti Segirinya ng'ali mu parliament ate yalwanyisa omusaala gw'ababaka ba parliament gukendeereko. Awo bannayuganda ogenda kubeera nga otandise bategedde nti omuntu okuyingira parliament tagenze for profit making business, agenzeeyo for service delivery. Kyetusinga okwetaaga. Hati munange Honorable Lulumono mugundi dokita mubuuze nti dokita afuna sente mmeka asookerwako wa gavumenti. Ayinza okuba nga afuna $2 oba $2.5 naye tebaliyo tebakola. Naye omanyi dokita ebitabo byasoma buuza Honorable Lulumono yasoma ebitabo ebiyitirivu ennyo naye agambye ti being a member of parliament weetaaga O and A level. Ebitabo kitegeeza tosoma biki? Tosoma bingi. Yasoma bingi naye mubuuze sente dokita asookerwako zaafuna ziremeka ziyinza okuba $2 Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu actually yalina program egamba nti abasawo tubongeze, abasomesa tubongeze. Bwe twongeza abantu abo ababiri ekonomi y'eggwanga Uganda oba ogitereezezza, enteekateeka y'eggwanga Uganda abantu obutanyigirizibwa oba okikendeza because abantu abo bali more very important, more influential, they are more important. Naye bafuna sente ntini nga member wa parliament afuna $2.5 ekyo kituluma oba ekyo kinnuma nga nze Segirinya. That's why olengera ababaka ba parliament ng'afiirawo Segirinya tajja n'ateekawo n'embeera nti ng'onojja bigenda kutawaanya. Lwaki balowooza nti bigenda kutawaanya? Anti kyenneewuunya because nakugambye laws and functions of a member of parliament zimu n'eza Lord Councillor tezaawukananga bagambye oversight, participating in the business committee, lobbyings, representation tezirina munnange enjawulo. Benchmarking tebirina njawulo. No, si kunyoma ate baba banyoma kati ekyo kikyamu. Fe people power oba NUP tulina enkola egamba tetusosola. Actually our core goals ebimu ku bigendererwa byaffe obutasosola abantu mu langi, obutasosola muntu lwa kikula kye. Kyova olaba ffe omulimu gwaffe omunene n'okulaba nga Uganda tugikyusa ebeere beta Uganda. Tutunulira nnyo omuntu ono wa wansi mama
ennyanya olowooza lwaki we nali sinafuna tiketi ng'eruddewo bamaama abatunda ennyanya baakaaba bataata abatunda ebikajjo baakaaba nabagamba temukaaba procedure bwetyo bwelina okubeera nti tulina okugoberera emitendera gyonna okuleeta fulaga ddeyala oyagala okugamba okyali ku Top Radio Adam Kungu gegange ne Top TV ku Top TV saawa eno tukutwala amawulire agokya mwanyinaze Gloria mulaba ku screen yawo waali asobodde okubeera nga ajja okutwala amawulire agokya ku saawa emu bw'abanga amaliriza mu ddakiika ntono nnyo tujja kuddamu tubeere nga mutwegattako but ku radio kwetuli abadde akyanyumira program gasobola okugenda ku radio ojja kuba nga otuwulira Gloria abantu batwale mu mawulire agokya. Wow, Honorable Segirinya. Mbadde ekyakugamba. Nolwekyo okutereeza parliament y'eggwanga Uganda abantu baleme kugenda eri for profit making business. Ati Segirinya tumusinise mu parliament kutuweereza for representation. Si kubeera nga agenze kubeera nga ate anyunyunta bunyunyusi na kukama ante gyatawadde biwata. Ekyo kye kijja okutuyamba okulaba nga eggwanga laffe Uganda tufuna abantu abalina spirit of nationalism. Tusobola okubafuna. Nze Segirinya ne bongamba nti togenda kufuna musaala mu parliament. Gwokimanyi nti nze ndirwe leero ogendayo. Nemanya nti views z'abantu bange ebintu ebinyiga abantu baffe ng'amataba ngenda kubyogerako wali ne bongamba nti Segirinya tugenda kuteeka ku allowance yekka sikirinaako mutawaana because abantu bendi presenting oba abantu abansindiseeyo waliwo omuntu atasobola nafuna 50 lunaku nga tasobola zifuna naye ng'ate wali mulamu. Honorable Lulume Bayiga otubulidde ku role oba emirimu gya parliament n'ebirala but nga omuntu abadde mu bantu for some time now you really understand perception y'abana Uganda ku lukiiko olukulu obw'eggwanga lwe tulina mu kiseera kino and I need to hear from you bw'otunulira lwaki olowooza public against trust eri parliament nti parliament we twasindika abako okutukiikirira okukola kino nakiri babalabanga ababivuddeko abaafuuka bakyeyagaliza. Why is it so? Kati tuli mu bwannakyemalira bwe tulimu okumala ebbanga obusalawo parliament nkulu nnyo by the way naye bwe kituuka ku policy ate gavumenti ebeera n'enkizo ntegereka bulungi mukulukundu gavumenti ebeera n'enkizo era owekitiibwa Segirinya kyagamba service delivery si mulimu gwa mubaka wa parliament kuwa services wabula mulimu gwa mubaka wa parliament okulaba nti gavumenti etuusa services mu bantu monitoring mulimu gwa mubaka wa parliament okulaba nga gavumenti etuusa services mu bantu so si ggwe kati olw'okubeera nti nno gavumenti tetuusa abantu ono gwe balabako gwe bayita gavumenti ateeka okutuusa services ezo mu bantu bakwagala obeere nga osobola okugogola emyala ku ssente si bya bulungi bwansi nga bye nalabye bannange bakola kati olwo ekibeerawo abaka bagamba tugenda kubituukiriza bitya kale okubeera nti gavumenti yo teyagala kukolera bantu parliament eteekawo pressure ne beeyongeza emisaala basobole okufissaako ku kasente akadda mu nsawo zaabwe akalala kagende mu bantu nga bo ababaka beefudde gavumenti naye sente ezo tezigenda ku akawunti abantu aba bulijjo gye babeerako ne control zigenda ku akawunti ya mbaka wa parliament nokyo asalawo kiki kyasobola okubaddiza wakati mu kyokubeera nti gavumenti eremereddwe okukola services endala n'azizza naye n'abaawo inene case abantu abasinga obungi basasulira okugenda kuwabwe mu parliament through the nose people pay a lot of money ate buli gye tugenda kiri wasi mfananyi kyomubaka wa parliament yafuna sente bweziti naye n'atamanya gye yayita okuzifuna inene case nga benyini be bazibasabanga twagala kino twagala kiri
wano mu Buganda tetu spending na sente wano wakyali ebina sanity gera mu Western Uganda bwanga tolina buwumbi bubiri tosobola kuyita ate mupate primaries za NRM ba spending sente ezo twagala kula yamata milioni 12 ngote kukuze ku wano muli kukyabwerere mukyali na civility eri byononefu yensonga lwaki omuntu bwatuka mu parliament akola bibye kabaka bakola byabwe wakati mu kunyigirizibwa kw'abantu ng'omubaka alina deal gy'asobola okuyisaawo akola deal eri ewaffe katugambe omuntu ovuye no kungu ne sente zo n'ogenda n'ogula maybe ekazi 2 olitagamba nti kuliko n'abantu ngwe ng'ozigula era n'ogenda n'otandika okuteekako bbugwe n'abantu n'obasibira muli kubanga oba oli awo omutemedde kale abantu bagamba nti ono omubaka wangeri ki eyandibadde avaayo n'aleeta eddoboozi ne tulwana olutalo kaka atuwaddeyo kyekireetera abantu okuyisaamu amaaso abaka baabwe obutafaayo osina obutafaayo oli bw'abeera nga takidiirwa eyo tagiriddeemu asobole okusirikawo okuzibira eriiso omugagga bw'abeera nga si kyakoze abadduka obuvunaanyizibwa disaster egudde abantu amataba abantu bafudde mubaka bw'oteekayo feesi oba weetaaga okukola emirimu gavumenti gwe yandikoze zibeera ssente ekivaamu oli bw'awetekoona temuddamu mulaba abantu nga batandika okuyisaamu amaaso nti oli mwami mufuna n'omusaala tubatwalira waggulu naye temukola ki ebirala gy'emize gino gy'olaba ababaka osanga oli omugenzi gundi yafuuyisa ku kkubo osanga ono omubaka atutte mu palamenti ensonga nti waliwo omuvubuka ankwana mulenzi ankwana n'omukazi mukulu wa kitiibwa nebigenda ne mu kooti kagala okutunulira ababaka n'ebintu ne process gye tuyita bannange teweesa kitiibwa process otegeeza ki eno mu kunoonya akalulu mubaka tuzire koere professor oba doctor ffe tubeera n'ekitiibwa soyo wagga oli pastor ezaako weesimbewo bajja kungamba tema mazina I'm Dr. Lulume nekikuvaako ng'omuntu akyakulaba mukaana kubanga oli mubakawo so nga ate bw'abeera ng'akwawudde waateeka okubeera ekitiibwa naawe ne weebalawo naye ate naawe ne weetwalira gy'akoze eki gy'akutadde ebbeeyi ey'ababaka ba paalamenti n'egwa kati ate akatale k'ababaka ba paalamenti kasinze kugwa ku mulembe guno gwa Maama Museveni kyayagala kyabakozesa muve eno ng'omubaka wamwe mumutiitiibya mumanyi nti mwogezi lusiriza ntamu agenda kutunula anje betubadde tubanja gavumenti okumala ebbanga bw'atuuka eri n'abatwala mu kokasi n'abagamba nti wano ebyokugenda mu paalamenti okuteesa si ebikulu kwe kuwuliriza chairman kyagambye kubanga tusalawo eno mu kokasi eri tubeera ku rubber stamping ekivaamu ng'ebyo bigenda mu maaso ogenda okulaba mubaka eyandize ne mumuwa position n'agenda nga alina position ey'abantu ba consultinze takikola mukulu nga bagenda bawulira nti babawaddeyo miliyoni 5 ne bakola kino abantu abo balaba betukiikirira babeerayo abaavu naye ate tebaagala gwe baawudde weeyise kyavu kubanga nabo bagumiikiriza embeera ne bagaana okulya ssente ze baba babawadde okuba bribinga ne bakuyisaamu bwe batuuka eno gwe n'okkiriza bribe ekivaamu nga bakutunuulira bwe bato so ye parliament okugwa akatale Honorable Segirinya manyi owuliriza bulungi Honorable Lulume Paita tuyina ebyokulabirako ebiwererako ddala nga Honorable wakugambye nti abantu abamu nga tanagenda mu parliament ayogera n'ennyenje ne zigwa era abantu bamuteekamu obwesigwa nti Segirinya kwe tusibidde kaagende mu parliament ajja kutuusa ensonga zaffe nga tatidde teyeetiriridde. And I'm trying to think, what assurance do you give Ugandans? Segirinya ndi wanjawulo, I'll be able not actually to be like other legislators. Ensonga gy'aleese enkulu naye tajawudde. Bw'otunuulira parliament y'eggwanga Uganda, ababaka abasinga okuparticipatinga bali ku side ya opposition. Ababaka
babadde ayogerako abalinda nti mukama waffe agamba ki ebali ku sayidi eya NRM bo ne wabanga ali muli mu parliament nga ate agenda kuteesa bamuweereza akapapula nti waayi omukulu ye agamba bw'ati amangu ago asobola okubeera nga akyusa ekirowoozo kye n'atambulira ku kino mukama we kyamugambye mwami Museveni. Kati ne tubanga tulina ababaka abagenda okurepresentinga views z'abantu n'ababaka abagenda okurepresentinga mwami Museveni ng'omuntu. Kyova olaba balina caucus eyo NRM caucus bagigendamu eri abantu naye ne bajja ne bagitambulirako. Bano abaka baffe nga ba Honorable Lulume nga ba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ba Honorable Zaake Francis Butebi ne bagamba tujja kutunka nabo. So n'olengera nga balina position gye bali mu kugusa nga ya mukama waabwe ate nga bano abalwanagana nabo bo baliwo kulwa abantu. Kati be babaka betulina ab'emirundi ebiri. Tulinayo abagenda nga bagenze ku representinga abantu n'abagendayo nga bagenze ku representinga mwami Museveni ng'omuntu. Kati njagala okutegeeza mugana wange Kungu nti assurance ki gyowa abantu nti gwe Ssegirinya ogenda kubeera nga obeera active, ogenda kubeera nga ojjayo ensonga eziri mu muntu wa wansi. Munange ebimu ku bintwala mu parliament nyina ensonga Kungu ezinnuma nze mbadde mu KCCA tulese proposals nyingi, tulese ebintu bingi nnyo ku fulo ya council okulaba nga tusobola okulanga ekibuga kino tusobola okukikulakulanya. Naye munange resolution zonna ze tuyisa mu council kasa zigenda ewa minister nanswala mu cabinet oludda nga minister bagamba nti gundi zammwe resolution zammwe cabinet yaziganye. Twayisa enteekateeka y'abatembeeyi tubagazetingire ebifo bye basobola okubeera ne tubiyisa ebyo ne bigaana. Ne tuyisa ekya Kampala Metropolitan Physical Planning Policy eyo nayo nesuulibwa mu kasero. Twali twagala Kampala egaziyizibwe, byonna byasuulibwa mu kasero mugana Kungu nga tugaa nti ekibuga kiri congested. Kye twetaaga tugaziye abantu baffe abatembeeyi, abantu baffe bamufuna mpola babe nga basobola okugenda eyo emabbali bakole. Munene bigaana ne tuleeta propose egamba ng'oyagala ekibuga kino kijja mu congestion, ky'olina okukola kwata parliament gifulumye ekibuga, kwata administrative centers ezo zirimu zonna zifulumye ekibuga. Ekibuga oba omaze kijja mu congestion nti omuntu gy'otadde parliament abantu bajja sigala ngira bagendeyo bakolereyo. You see, Mwami Ssegirinya, where I find problems n'ekyo ky'oyogera nti ku parliament zetuze tubeera nazo for some good time tugenda mu parliament kati ya 11 but parliament ye 10 ey'omwenda ey'omunaana n'endala kibiina kya NRM kibadde kibakuba as far as numerical strength is concerned. Nti Balume bayiga mukwano gwange Honorable Kasibante Kyagulanyi nga toyagala muleeta nnyo Kungu n'abalala whereas muyinza okuba ne ideas ennungi n'ebirowoozo ebirungi. These wonderful ideas have always been overshadowed n'omuwendo omunene nnyo ogw'ekibiina kya NRM. So I really find hard time okukkiriza nti byoyogera osobola okubikola nga trend tekyuse ey'okubeera nti numerical strength yamwe nga opposition all along ebadde entono. I don't know what Honorable thinks about that, but munange mwami Kungu opposition yebaddewo erina byetakoze mu kulabanga ereeta ababaka ba parliament majority mu parliament y'eggwanga Uganda, okulabanga ekyusa obukulembeze bw'eggwanga budde mu mikono gy'omuntu omulala. Bw'obalabanga boogera Rwanda bye nabadde ntudde nabo nga boolabanga mwami Museveni batamulinaako buzibu era nze bwe nabalabye nga mwami Museveni olaba tebamulinaako buzibu wabula ye kyafa mpangula ekifo kyange. Kati Kungu kyoli mu kwogerako obudde buno parliament ey'e11 NUP ffe tugenda okubeera ne majority y'aba MPs mu parliament eyo ey'e11 era ekyo tukola ku makya na lwaggulo okulaba nga tuyingizayo ababaka tubeere ne majority. Ekyokubiri parliament ey'e11 tugenda kubeera nga ffe tuli mu government y'eggwanga Uganda. Government in power egenda kubeera NUP like it or not. Ebyo njagala obiricording mugana wange Kungu byo tetuli mu kusaaga mu busaazi
tetuli mu kugezesa tuli ku kintu ekyaddala 221 Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okubeera president w'eggwanga Uganda era yagenda nga tuyina majority y'ababaka ba parliament kakati bino byowooza ti ate temuba na numbers nedda ku parliament ezibaddewo Honorable Lume mwabadde eno parliament gye tugendamu kati ffe tugenda okubeera ne numbers kyova olaba tetugenda kumenyeka nnyo because tugenda kubeera government in power. Wow. Robert, Honorable Lume, what do you know kyotangaza ku nsonga eno? Mukulu akyogeddeko nti bwe kituuka ku policy enkola ya gavumenti ebeerondeddwa yebeera ne upper hand okusobola okuditamininga policy okubaga enteekateeka kusinziira ku manifesto yaayo. Kati parliament esobola okukola influence ku policy eyo kubanga yekola etteeka eriteekesa mu nkola policy. N'olwekyo parliament bwebanga etegedde policy esobola ogikyusakyusa mu ngeri ki etteeka muddayo nga kabineti kebeere gavumenti yammwe parliament esobola okubagobesa enteekateeka eyo. Yensonga lwaki bwobadde mu city council KCCA mubadde temusobola kuyisa biteeso ebyo kubanga temuli executive ya gavumenti ennonda. Kituufu. Yes. Kale ekikulu si kugenda mu parliament, ekikulu kugenda mu gavumenti nemuwangula obuyinza bw'eggwanga. Kituufu ekyo. Oluusi tubeera ne mentality erowooza twagala kugenda mu parliament tubeere ku opposition nga opposition ffe tusinga obungi lwaki temubeera mu gavumenti. Wambikungu wankoze bulungi nnyo leero obanga omuyitanga nange ompitanga obadde ku mukutu okukola waliwo bessaagala nyina gye naganye nga sijja kuddayo era nabagambye n'essimu mbakubiri temumpitanga naye Honorable Lume ali ku mulamwa. So omulamwa gwaffe kukyusa bukulembeze bwa ggwanga Uganda tugende parliament nga yaffe. Yes, Honorable Lume. Yes, so mu governance bwe kitebo kikola ki ekiba bwe kitambula. But you see, Honorable, much as I agree, I find issues with what you're saying. Nti you have actually tried mugezezzaako ebbanga eriwerako ddala ogenda mu bukulembeze bw'eggwanga, and because of reasons abamu ku commentators bayinza okugamba nti ziri obvious mulemereddwa okutwala obukulembeze bw'eggwanga. So bulunga ti focus yali badde kutwala bukulembeze bwa ggwanga, granted, but how are you going to do it? Because nebye mukola kati abalala babikola era bazenga babikola, and they have actually failed to take power despite claiming nti bawangula ku mirundi gye bazze beesimbawo mirundi ebiri ne bawangula ne batwala bukulembeze. So what you're saying seems to be equally impossible. Otwala bukulembeze bw'eggwanga kisoboka otwala obukulembeze bw'eggwanga singa tuba tufuddeyo. That time is not on your side. Time teri ku side yaffe naye abantu bali ku side yaffe nabo batunuulidde mu opposition. Tetuli ba kitalo, tusobola okubeera ab'ekitalo singa tukoze ebyetaagisa. Kati olaba tuli wano kungu leero badde mu symposium tubadde twebaza Ssaabasajja Kabaka okulaba musajja we Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere namuwa ejjinja ery'omuwendo ng'omukulembeze aweereza okusinga omuntu bwe ak'obuntu obuteeresaamu kantu ate n'abeera muntu mulamu. Nzoza mukyajjukira Ssaabasajja Kabaka yamuwa ejjinja ery'omuwendo. Nakyo tubadde tumuyozaayoza n'okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okumuwa ejjinja ery'omuwendo. Abanabyafuzi bonna b'oyogerako tubadde nabo. Mbadde omu ku bateesiteesi Bobi Wine tubadde naye, tubadde ne Besigye, tubadde ne Mao, gundi Mugisha Muntu tabaddewo aweereza Honorable Mwiru. Abaminisita ba gavumenti ya Ssaabasajja babaddeyo n'omulangira Wasajja abadde ba parliament babaddeyo. N'ekyo tubadde ekinyusi ky'oyinza okwagala okutegeera lwaki tetukwata buyinza. Era ekimu ku ebyo ndoza Dr. Besigye yakyogedde naga kati tukyalina obuzibu obw'okumanya nani ni mukubwa
who calls the shots. Netudda mu kulwana alaba ebyabadde ku gundi ku TV mulungi yabaddeko. Kati abantu ne batandika kwejjirayo biso kulwanaganira ani anaabeera wano ani anaabeera wali. Ono naga kati awo bwe tuli wa kibiina kyange nkusimbyeko omuntu ng'amanyi bw'anaakusimbako omuntu oyo ayinza okusuuza obululu obwandibadde bukwetaagisa okukola ki okuwangula. So you seem not to be ready as the opposition to take part. It is not late. Bakakamu tuli nti twetaaga okutandika okukola ekisoboka okusobola okulaba nti tutunulira obuzibu bwaffe ne tumanya engeri gye tugenda okubendabenda olusozi gambalagala lwe tulina. Tetuli bakitalo nnyo kiyitiridde naye singa tuba tukoledde wamu ne twerabira zino differences zino. Kati ono ayagala kubeera mubaka parliament, ono ayagala ekifo kyekimu, ono akyusiza ayagala kubeera meya, ate ayagala kubeera mubaka parliament, ate ayagala kubeera meya, ate ayagala kubeera meya wa parliament. Ne bawunya n'okwewuunya abawagizi gye babasuula mu nsanja ezo. I think ndoza kyekikaayanya gundi. Ebyo bye tulowooza nti mu kiseera kino tusobola okubyeyambisa ne tufuna omuntu Honorable, you see, njagala tuwuliriza atutegeere bulungi because we're claiming anti time eri ku ludda lwammwe nga bwe twogerera nominations eza local government zawedde nga nominations za parliament zeziddako naye nga tukyalaba nti opposition nga yo yonna balinga abatalina strategy, balinga abatalina mulamwa kwe batambulira. Twagala era whatever we do should move along this line. Omulamwa weguli bwe tunaavira mu process eno tujja kuba nga tulina presidential candidate omu era nga tulina omubaka wa parliament owaffe owa pro democracy omu kuwa dictatorship omu anaabaaganiddemu ajja kubeera Kiwagi. Yes, era tujja kubeera nga tusobola bulungi nnyo okulambika naye bya NUP kakati byawedde. Sebo candidate wa NUP Mukawempe North. Naye bya opposition eyawamu tebinaggwa. Ejja kwewuunya ne level ate kwe tugenda okutambulira. But what you're saying still looks equally impossible. No, it is not impossible. Mukigezezzaako emirundi gyonna. Tukanyiza. Candidate. Olaba leero tukanyiza. Mukanyiza. Yes. Wajja kubeerawo enkiiko ez'enjawulo zijja okulambika. Era aganalya n'agatalya gonna ku nnyama. Wajja kubeerawo okulambika. Ye flag bearer talina dispute waali. Gundi sebu omusajja ali mu constituency ye olisiwo eno si constituency yo kyogamba nti batulaba live totuswisiza off eri ku tv totuswisiza off Facebook kwe tuli butereevu kati tuli kwevu. But there's nothing wrong with saying. Media mwenzi sisi msajja nnyo wa social media. Nkyali dino analog.
Better life, let's go. Top Radio, President Museveni, umusajja wa Nabaki, oyogera kino okifaako, oyogera ensolo 3 zagenda okuyinga eziyinga omunyago gwazo zigamba ensolo ezagenda mu 86 naye nze njogera ku nsolo nga kuliko Wampologoma yakulembedde olutabaalo mu Luwarabu bamuyita Asadu nekubaako Saarabu Wakibe nga yamunyuka nekubaako ne Arunaku Wakayima nga naye agoberera bwe zagenda ne zikwata akaweewo Asadu Wampologoma kyava agamba Wakibe nga ye yeekolese ng'atayagala nti temaatema omunyago gwaffe Wakibe n'addayo ekigambya n'atema n'agamba pa kino eky'omu maaso kikyasaatu ojja kirya ku kyenkya kubanga gwatukulembedde pa kino ekyemabega kyange kubanga obwedda nzaakumyuka pa guno omukira gwa Wakayima wabufuirwa Wakibe yali tannakimalayo Asatu n'amupajja oluyi n'agwa wali n'azirika oyo ndowooza ye yali katikkiro we yagwa wali n'azirika n'okubitegeera takyabitegeera sookera ku gavumenti eno eriwo naye mwenna mujja kufumitiriza bwe yamala ekyo kyava agamba Wakayima Wakayima kino ekyemmaaso kikyasaatu ojja kirya ku kyenkya kino ekyawakati nakyo kikyo ojja kirya ku kyemisana wagwe wakulembedde olutabaalo kino ekyemabega nakyo kikyo ojja kirya ku kyeggulo kubanga gwe wakulembera olutabaalo guno omukira nagwo gugwo kubanga ojja kunywera ku kyayi gwe wakulembera olutabaalo Asadu nga yeesesa nga bwanyereketamu n'emmutwe kyava agamba Wakayima nti Wakayima ali yakuyigiriza obwenkanya Asatu oluyi lw'okubye Wakibe lumala bumaze okumanya nti ne bwe tuba twayigga ffenna omunyago okulya wekka ne gukukata mu lubuto sinagamba nti mu nsi muno mulimu Asatu naye mufumitirize eggwanga lino we lituuse abantu ne bagenda okuyigga bagaba bayigga ensolo yaabwe batandise entematema mu 96 eyagirya ali omu 21 n'ali ekyawakati 26 n'ali ekyemabega 11 n'ali amatu kakati n'omukira nagwagukidde kuweddewo atuuse kulya banne omuntu obwo bukola okwatibwako ku 89.6 Top Radio entiko y'emiziki n'ebisanyusa mwebale kubeera nga mutugoberera yonna gye musinzira Adam Kungu gegange mwebale kwagala Top Radio ne Top TV mu studios nkyali mulembaka agenda okumbaka wa Kawempe y'omambuka Honorable Lulume Bayiga era na Honorable Segirija Muhammad agenda okubeera omubaka wa Kawempe y'omambuka oyagala kunzisa serena Lulume Bayiga agenda okubeera omubaka wa Parliament akiikira abantu ba Buyikwe South nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga obubaka buteeke ku 075 02505 075 02505 abali ku Facebook page yaffe ya Top Radio 89.6 mwebale bakambulaba page teekako kyoteesa oba kyobuuza nja kubanga nzisoma eggwanga lisobole okubeera nga lituwulira. Yes, Honorable Lulume Bayiga, what next now? Nti muze mu Parliament ko mbuziza mwami Segirinya.
what are you doing to change the status quo now that you intend to go back to parliament? Okukyusa status quo kijja kusinziira nnyo ku outcomes za election. Tulina essuubi nti Mwami Museveni ku guno omulundi tujja kumuwangula. Essuubi eryo ly'amaanyi. Era bwe tunaabeera nga tweteerezezza bulungi ne tutabeera mu kulwanira bifo ani member wa parliament wano ani LC5 ani LC3 ani kansala wano ebyo mu bbanga ttono singa binaaba biweddewo ne tuconcentratinga ku kuzimba munaala ne tuva ku kijjulo ky'osobola okugabula abayala ne tugenda ku kuzimba omunaala nga buli omu aweereza munne. Mwami Museveni mu masekkati ga election ajja kubeera nga anoonya abanamuyamba okunegotiatinga bannange nsigaza nti ebyange temunzite temunsibe owulidde mu December awo ateeka okubeera kakati nga anoonya abasajja abakulu bannaddiini bapasita nga bano mutuuze abaana bantwala mubatuuze tukkaanye ku ngeri kijjenvaawo oba nsigaza ebintu byange olwo tujja kubeera nga mumanya g'abayindi ebibadde mu manya g'abavubuka n'abaganda b'empulira wano abamaamidde ekibuga. Yes, bwe tunaabeera nga tutaddemu amaanyi essuubi eryo lijja kubeerawo. Era singa tunaaba tuwangudde akalulu ako Museveni tajja kuba na buyinza bweremezaawo. Kati kijja kusinziira. Oyinza okwekanga nga tugenze mu parliament nga opposition erina majority. Nakyo tujja kubeera nga tugenda mu orientation. Tujja kugenda tukufuna orientation. Oli awo mu ggwanga another country tufuna ba experts okutraininga government empya. Bwe tunaabeera nga tetumututte nga oluusi kijja kwetaaga okugabana n'obuyinza okusobola okumanaginga transition okuva mu bwanakyemalira obuluddewo okugenda mu democratically elected government. Oluusi kiyinza okwetaagisa abantu abamu okusigala segalamu ne mukola government ey'ekintabuli government of national unity mu bwanakyemalira obuba buluddewo okumala ebbanga bwe batyo bwe bakola. Era tubenchmarkinze mu mawanga agatali gamu nti ovotya mu bwanakyemalira obadde budominate nze ebbanga lino lyonna n'ogenda mu a new dispensation oluusi oba weetaaga transition. Don't you think what you're saying is equally actually subjective? Nti bw'oyogera ekigambo nakyemalira, I think some Ugandans may not agree with you. Simanyi definition yakyo gwe gy'okijja n'oli ajja kukola argument nti Mwami Museveni buli luvannyuma lwa myaka 5 obuvunaanyizibwa okusteeringa eggwanga in the next 5 years. I don't know whether that's how dictatorship works. That is how dictatorship works. But Saddam Hussein babeeranga ba dictator era nga bafuna 95%, 97%, 99%. Okimanyi nti nno ne Libya yabeerangayo democracy ekika ekyo bw'owulira. Era ba dictators abasinga obungi bawangula akalulu kaabwe mu bungi bwako. Era ekyo kyekikulaga nti be babeerawo bokka. Baba yabadde baba fixingira 26% babadde batera okufixingira bo nga bakigize amanga ag'ebweru kapati zino bazita patrimonies bajja ne bagamba African standards kalu kabadde free and fair naye nga bajjanga ddala ne bakamyumywa kyova olabanga people power movement, it is a revolutionary movement nti temanyi abadde wa DP ebadde temanyi abadde wa DP ebadde temanyi abadde wa UPC FDC mwena nga muli awo kimu ne mugamba this is now a revolutionary movement. Temanyi njawukaneze emanye ekintu kimu abanyigiriza ku side ya NRM n'abanyigirizibwa fe abali eno abagaggafuge nga bali eri balina obuyinza bungi n'emmundu n'ebikwatibwa era be bateeka amateeka be banyigiriza abalala n'abaavu mu grades ez'enjawulo kubanga osobola okubeera omwavu obeera lunkupe nobeera mponga byoya abo be banyigirizibwa be baavu kale eggwanga lirimu enjuyi bbiri so obwana ekyemalire bwe butyo bwe bukola era mbadde simanyi
nti bwemba nga njogedde n'ekyo omuntu ayinza n'okyokanya naye ate nga siyinza kuteekako ndowooza yange kubanga obeera ne democratic right okusigaza kyolowooza nti no President Museveni alina democracy gwe yateekawo toliwo democracy wano ategeere bino ebyokulonda bino olwa kati tulaba akawenda akaliwo akawenda tutuliziganye oba mulemereddwa okuguza bannayuganda ebyo byemugenda okubeera nga mubakolera ne babigula gamba oba mubadde mulemereddwa yes tubadde kitulemereddwa kikyamazima naye kaakati mu kiseera kino essuubi weeriri okusinga bwe kibadde mu kiseera kino kye tulimu nga bano abavubuka bazze ba Bobi Wine we bali ku scene abalala betwa tetulabanga nako abadde n'ebiviiri n'ettatu nga n'okulonda tebalonda abavubuka babadde kakati bonna bavuddeyo bafunye essuubi eppya era Museveni ali lake mwami Museveni oyo ali lake kubanga laba bwabeera ku kisenge nga akoze naweddeyo Katonda namusuulira ka covid kozesa si tugenda okugira bwe tuti ataddewo amateeka ayogera nga president kati afutubadde kigambo okufutubala kugamba alaza amaanyi migo duka mwebale nnyo kubeera nga mukyatambula naffe Honorable Lulumi Bayigo musajja muganda kigambo okufutubala si kirungi ate kisi kirungi kiwulikika bubi naye bwe kiri omuntu kugamba okubakajjalako n'abafutiza teri kussa teri kwogera tuyingira saawa 3 programu egwesameka kuba naye bayinza okundyawo nze nalaba temwaliwo wano gwe kungu nze ng'omusawo nafuna ne kasitika ka covid n'olwekyo nali ntambula nengenda ku ddwaliro lyange Kampala International Medical Center n'otuuka okwo n'olinda abantu bange abalwadde bayinza okujja ne basanga nga siriiwo ekonomi yonna nebeera down eri ne babeera nga begabanya ssente nga buli omu teri kussa teri kwogera okay that is what has happened webale muganda wange Anet Janet Katwesige oli mu district ye Kasanda webale mwanyinazi ugambye ko oli olaba Top TV well 100% njagala kukubawa ku bantu wandowooza z'abantu but before I do that there are some people but councillors I think ku Mukawempe abavudde ne bagamba nti bote bakukiririzamu ba NUP what next for you ekisokera ddala bakansala abo nange nabalabye naye balina okimanya bakansala abo ate bo bavuganyanga bangi ku kifo kimu nga bali 4 5 6 naye nga balina okulondako the best kati bakansala abo nabo balina ababali obubi babagamba simu abali abatuufu kati bo balinga bagamba nti bo bali ababalaba nti tebaali batuufu tibakyamu naye ate Segirinya kunza bagamba nti Segirinya siye mutuufu bo abakyogera nti abo be batuufu kwegamba bo bennyini beekuba bokka naye kyenjagala otegeeza bakansala abo jasi baba stage managers Uganda form ya stage managers bogerenga bwe boogera ate nno muno si bakansala bokka bakansala baba the stage manager waliwo ya stage managers bogerenga bwe boogera sijja genda nnyo mu ekyo naye nze nkigambe waliwo ya stage ate muno si bakansala bokka olutalo luwanvu n'abamu ku baganda baffe abakuba amasimu ku radio benakubanga nabo nabo babagambye nti nedda luno olutalo mulina otwegattako Segirinya bw'abeera ku show yonna mukuba amasimu nga mumunafuya mumukakanya olutalo lwendimu mugana ye munaye kungu munnange lutalo lunene nnyo ate ntya olabanga omusajja nga agayiza amatafaali omusajja agayiza amayinja agayiza amacupa tozomuga nti ate obulo ate emberengi Segirinya olabanga aya amacupa ngayiza amayinja atongama nti ate obulo Segirinya okusobola kyenjagala okutegeeza ki mugana nga Adamu Kungu nti bakansala abafaabo babakozeseza naye manyi bamaze ne bategeera ensobi ate munnaye nze ndirwedde nga mmaze okuwangula obubaka bwa parliament okubanoonyeza akalu because president wamala okuwangula fe ne president batulonda lumu tugenda kuba tuwangudde nga process eddako yakulonda ba road councillors ne ba road mayor then ba councillors
Nanje genamba noonyeza akalulu because njagala buli ali ku ticket ya NUP awangule manyi bakoseza bakozese naye bambi ate bamaze ne bekuba mu kifuba kuba namu bedda bankubira nti munnange bantu te wantu nga simanyi ne bangamba yogera bwoti nabadde bangambi bugambi kwogera bwenti lwekyo olengera bamba atansoke ko mu kifuba no bedda bakoja amasimu lwekyo ndibwedde okukola nabo 075 nabesi mukoboita 075 Manana mwenda mkaga, manana mwenda mkaga, namba isi mkobo itobeko jo. Tuweba nafo mwaganya bawirako nenga njogola bajukiza services ku Christian Life Church Makere Kavule zigena maso nga bulijjo